Omukolo gw'okutongoza alipoota ku bungi bw'abantu okufeera akakiiko ka National Population Council gubadde ku Speak Resort e Munyonyo. Amyuka saba minisita wa Uganda ow'okubirira munnamagye yawummula General Moses Sali yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno ng'ono abadde wamu ne minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'ensimbi amusirugoloobi. Alipoota eraze nga namba y'abaana abazaalibwa buli mukyala bwekendedde okuva ku 7 okudda ku 4 kyokka ng'ennamba eno naye ekyali waggulu. Okusinziira ku alipoota ebimu ku bisinze okukuumira namba y'abaana abazaalibwa ng'eri waggulu mwe muli okuggala amasomero ng'abawala bangi abaali basoma baafuna embuto, okukendeeza k'okukozesa ebiziyiza embuto, obwavu ekiwaliriza abakyala abasinga okutunda akaboozi n'obuwangwa obuviirako abawala n'abalenzi okwenyigira mu bufumbo n'olumu nga tebeetegese. So we want to ensure that our girls who could have gotten pregnant are reintegrated or reabsorbed into the education system. Ng'okuzaala bwe kuli n'ennamba y'abaana abafa nga bazaalibwa ekendedde. Newankubadde gano gandibadde mawulire ga ssanyu, abakuŋŋaanya ba alipoota eno bagamba bannansi ebitundu 76 ku buli 10 bali wansi w'emyaka 3 ate ng'ebitundu 5 ku buli 10 bali wansi w'emyaka 15 ekiteeka akazito ku gavumenti okubalabirira kubanga tebannatuusa myaka gyeyebezaawo. That's why we are now talking of that this young population presents opportunity in terms of for us to harness the demographic dividend. So we need to make sure that we give them the right quality healthcare services, the right education and skills, and then we should have the right policies in place. Gavumenti esabiddwa okulaba ng'eyongera amaanyi mu matendekero ag'emikono kibasobozesa okweyambisa abavubuka bano okwongera ku nnyingiza y'eggwanga. Tugenda kuteeka essira nnyo okulaba nti tutandika amakolero, era ekimu ku tutadde essira kwe kulaba nti tutandika industrial parks mu mwaka guno ogujja nga zigenda okuzimbwa industrial parks 25. Ekyo nno kiteeka essira ku bannamakolero okuba n'ebifo mu makolera, kubamba namakolero kye kimu ku bintu ekisinga okukulietinga emirimu. Tumanyi nti abantu baffe abasinga bali mu agriculture, naye agriculture yeetaaga ettaka kw'olimira. Kati population bwe yeeyongera bangi baba tebalina ttaka kubalimira, n'olwekyo balina kukola mu bifonga amakolero. We twogerera ng'abantu mu ggwanga lyonna bali obukadde 43. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.